nabi muhammadin salla allahu alaihi wasallama nga bwali nti allah subhanahu wataala gwe yatulondera nasalawo yaba atumulisiza ekitangala kyobusiraamu era nga yasembayo mu banabbi bonna ate era nga yewa enkomerero mu babaka obusiramu obubwe yajja nabumulisa naye ngaokumulisa kwe ngaayogera ebiriwo mukisera kye ebinabawo nga avuddewo ebyaliwo emabegeri nga tanaba ate nebyo ebinaberawo okutukira ddala allah lwanayimirizawo enkomerero nagendera ddala mubaliro natunyumiza nebifa muliro nebifa mujana olwokubanga allah subhanauwataala ekyo yakimuwa yakolanga ebintu nga bwaba bikoze teri mulala asobola kubikola naye enkola yalinga bweti okwogera obwogezi gwokka yayogeranga ekintu naye nga sikiriiwo mukiseera kino wabula nga kyaliwo emabega eyo nakireeta nakibikkulira ffe abaliwo naddala bannaffe baswahaba nkibabikkulira nebakitegeera nti emabega waliyoko ku insidenti efaanana bweti ate n'ayogera n'ebyo ebyaliwo mu kiseera kye kyenyini nagamba nti munaaba muli awo nga mulaba kino ate n'yogera nebyo ebirijja nga yamaze okuvaawo ate n'yogera neku ebyo n'atunyumiza ebifa mu bbalire eyo okutuukira ddala allah lwayimirizaawo ensi eno kati nno ebigambo n'ebikolwa ebyo nno byonna tubiyita byamagero kasayayogera nga ekigambo nekibeera nga abaliwo kakati bakitegerera ku ye nate nga naye wamulembe guno naye nga te kyanyumya kyemabega ekyono kiyitibwa kyamagero kuba teri mulala yenna abasobola kukinyumya atali ngaye lwekyo olwaleero tugenda kweyongerayo nokusoma kwaffe nga tusoma kuwa ekitibwa muhammadin w era nga tuli ku byamagero bye byentera okuddiramu nga nkugamba nti byasoba mu lukumi kiki ekyabireetera okusoba mu lukumi oba okubeera olukumi olw'ensonga nti mwabeeramu ebikolwa ne mubeeraamu naye ebigambo naye ebigambo ebyo byawulwamu emiteeko kumpi esatu ogusooka bye bigambo ebyaliwo nga tannaba kubaawo gwokubir nga waali n'ogwokusatu ng'amaze okuvaawo kati kenva nkuletera nga nzija nkuwa kino kigambo yakyogera nayenga kyajiramubyamagero oba kiyitibwa kyamagero ate bwekiva kikolwa nakyo naykikulaga aaimbg rnkaati gendamkind kafe 4s nga tusoma kunabi omu bwati owekitibwa muhamadin w era nga ekyamagero n8naye ng'ekyamagero kino tugenda kutambulira ku bigambo bye yayogera nabbi wwasm oluvannyuma lwa allah subhanau wataala okumussaako aya nga aya ezo be zaamukkaako naye nga alina okunnyonnyola bano allah lwaki amussizzaako aya ezo ye nsonga kye tugamba nti sababunuzul lwaki aya ezo allah azisizza era allah yali ayogera ku ki olwo ng' atutegeeza nti eno insidenti oba ensonga eno yaliwo emabega eyo naye nammwe mugifuneko information bwe munaaba mugifunye mumanye bwe munatambuza ebyammwe singa bijjira mu mbeera efaanana bwetyo ekisooka yali agezaako kutulaga ti abange temugeza ne mweyisanga bano beŋŋenda okwogerako kuba beeyisa bwe bati okukkakkana ng'ebigambo bibasobedde kati fetutegereramu nti allah bwaba gambye nti kolabwoti gweno kola bukozi todda mukubuuza nti ayagala nkole bwenti naye ntya ngogja otekatekawo ebibuuzo ebyo ebigweragendaokmalzakinulubdtebifanana bwebityo bingi byaliwo mubannaffe abasooka kati nabbi sallalwasalama allah yamusangako aya namulaga nti owange ntikenkutaddeko a eyo kakati nkunyumiza ekyaliwo mukiseera kya nabbi munno bwati embeera eyo yaliwo abantu baabo batambuze nga obalaga kubyemabega baleme kubanga nabo babitambulirako banagenda okugira bati na bakalubirdwaawetugenda okutunula kakati allah subhanau wataala olwokubanga omulembe guno yagwagala nnyo ogwanabi muhammad sawasalama era ekibiina kye kiyitibwa ummatun marhuma ekibiina ekyasasirwa ate nga ummatun maimuuna ate era nga kyajjuzibwa emikisa emikisa kitegeza nti bategera oba bategezebwa nebyo ebitali byabwe wano wabuli ebyemabega bagjemu ekyokuyiga ate okubeera nga twasasirwa wekubeera nti allah teyatuletera bingi bifananako ngaebyo kubanga yatulabula tyabange kino kyalibwekiti nolwekyo mutambule bwe muti kakati nabi muhamad saalah alhi wasalama allah yamusaako aya ezisangibwa mu surat albakara era nga aya ezo ziviira ddala ku aya eyamakumi atano muetano ziviira ddala ku aya eyamakumi zivira ddala ku aya eymakumi eaya eyenkaga muomusanvu ziviira ddala ku aya eyenk6ga mu omusanvu mu suralubakara capte 2:67 ogendera ddala okutuukira ddala ku aya ey'ensanvu muenn4a naye bweyazimussaako nga bwe tugenda okuziraba kati ate nabbi muhammad wasalama n'atwala obuvunaanyizibwa n'annyonnyola lwaki ayi ezo zimussiddwako abo be yali ategeeza basahaaba basobole okuba nti bategeera nti ebintu ebifaanana bw ebityo tebyetaaga kukola singa allah aba agambibw'ati ne bw'atia1 kubanga ye nabi musa bwe yali atambuza obwanabbi bwe ye nyini yasaba allah subhanahu wataala namugamba nti rabbi ijcal li waziira ai allah nkusaba onterewo omuyambi min ahali ngaaviira ddala mubantu bange haruna akhi abere haruna oyo muganda wange ate haruna yeyali omukulu naye allah haruna nabi musa olwokubanga allah yali yamugerera nga muto nakwata eryanda nga akyali eri ewa firiawuna ne mukyalo wa firawuna ayitibwa asiya yakwata eryanda nga firiawuna ayagala kumutta kubanga firiawuna yasanga asiya amaze okubeera nti bamuletedde omwana nga omwana oyo bamulonda mumazzi nga yali awagamidde wakati wemiti ebiri ngaali mukibaya ngaera allah bweyagamba mama woyo omwana nti omukyala gwe omukyala baali bamwyita ukabitu ate nga bayalibali bamwyita imran naye agamba nti gwe ukabitu omwana oyo nga bwomuzadde ngaate abaana abalenzi battibwa dira omwana oyo bwonaoba otidde okumuyonsa mukwate mukole esanduko kyekibaya mumutekemu omuteke kumazzi naye yamugamba nti ya akhuuhu abanamujao mumazzi awo auw bajakuba balabe bange waaduwlla atenga balabebe naye gwetotya nzemaniwenjo kizaya narduh elaika njamukudiza ode mobere nga gwatamulabirira kyokana omulabira kuleve ndala eyokuba nti gwoli mulabirizi obamuyonsa kyokka ng' ate ggwe maama nga bakuwa nessente ez'omuyonsa era nga bebamulabirira nga byonna ebyokumulabirira biva eri bali kyokka nga ateggwe maama we eyandibadde amuyonsereza mu kutya okutya nkukugjeemu kati omuyonsa ng'ate aviira ddala mu balabe be ngaate bebateekamu ne kash alyoke ayonke era akule kati omwana ono ayogerwako ye nabbi musa kubanga mu kiseera kye waaliwo okutta abaana abalenzi abaana abalenzi battibwa nnyo naye akaseera kaatuuka babitwana abagejjera embuto ku bakulu ne bagamba firawuna nti oyitiriza okutta kati kyewandibadde okola kendeezaako kukutta otte omwaka guno oyiseewo gumu ate omwaka omulala obeerengaolwo oddamu okutta firawuna n'akikkiriza kuba yali assi nnyo atiokukikkiriza ate awo allah weyayisa gwayagala afuuke enabbi we era adisipulininga e firawuna oyo kakati omwami n'omukyala omwami ye imuran omukyala ye ukabidu bazaala omwana waabwe naye ngaomwaka gwali gwakutta oyo omwana bwebamuzaala omukyala ukabidu natya kati allah kwekumugamba biri byenkugambye gyebyaggwera ngaomukyala era yakwata esanduuku naagiteeka ku mazzi naye yagiteekayo nga tagenderadde gende naye nga allah kyayagala kubanga esanduuka eyo yalinga yagisibako omuguwa nga bwawulira abajja banoonya abaana abokutta nga agisitula nga agiyisa mudirisa nga agisula kumazzi naye ku luno bwe yapapa yerabira okusiba omuguwa kukitanda kubanga yagusibanga kukitanda omuguwa nga nesanduuka agitaddemu omuguwa kati nga ekibaya kiri tekisobola kugenda nga bano bwebamala okugenda ngaasikayo bwati naye kati kuluno yali tasibye muguwa kukitanda okukkakana nga gikasusa eyo yogayogangendanaeoagenda nwagamira akati wmiti ebmazzaati abantu bafirawuna bwebava eri nga bazze okukima amazzi nebajja bagisanga nga te bazze nemuwala wafirawuna oli omulala gwataazaala mu asiya kakatiba olwajja yesanduka omumazzi bagikwasa ono muwala wamuwala wamukama waabwe bweyagitwala naye yagiteeka wamaama we asiya ne asiya bwe yagikwata nga agissa mukisenge nga yeggaliramu ng'asumulula ngalabamumwana mulenzi nga allah subhana wataaa addira okusaasira kwe ng'akussa mu kifuba kya asiya nga asiya alumirwa omwana oyo era ngagamba nti ono ku luno tebajja kumutta kubanga nange ndi wa nawaka ndi kukikaliriro kubanga nagenda okufumbirwa firawuna nga tumaze okukola endagaano nti ajakubeera ku bibye nange mberku byange endagaano yo gyetwakola olwokubanga oliteyali mukkiriza ate nga nze asia ndi mukkiriza allah yagana ensinkano yaffe ababiri era bwatyo nagiziyiza buli layagalanga okubeerangawo nga firawuna alaba banga natasobola kutukiriza mulimu guli ogukolebwa abafumbo batere bafuna omwana kale ekyo allah n'akizibikira bw'aba yakizibikira kati ekikolwa olw'obutabeerawo asiya yanyolwa n'gamba nti n'beera ntya mu lubiri naye olubiri luno bawulire nti temuli mwana sijja kufuna kitiibwa n'oli atali mukkiriza naye kitiibwa tajja kukifuna naye nze sifudde eyo naye nwanirira kitiibwa kyekale waberewo omwana ng'ono omwana bwalabisa omulenzi ng'ali mu sanduuka eno era nga kyana kigimu kale nange kankozese obuvumu bwange omwami wange ono bw'anaabazze mugambe nti omwana ono ku luno tomutta mutunuulize ku mbeera gye tulina awaka wano oba olyawo anakkiriza ono tumufuula omwana ng'abantu bali ab'ebbali tebamanyi ti si ffe tumuzaala naye tufune ekitiibwa era asiya bw'atyo yalinda bba bwe yajja n'amwanjulira ensonga eyo bwe yamala okugimwanjulira neba namuga nti okugjako nga ajja kubeera wuwo naye nze esi wange ate nze endaba yandibadde attibwa asia yagamba nedda ltakutuluhu ono kuluno temumutta wabula tumutekewo wano oba oliawo maaso eyo anaatugasa firiawuna yakkiriza n'atambula naye ngaatambulira mussungu kyokka ti olwokubanga firawuna yali ayagala nnyo asiya olwobulungi asiya bwe yayina ate nga yamuwasanga wamyaka 2 wadde embeera eri yagana eyabafumbo naye firawuna yasigala agamba tinange wano sijja kuta oberewo nfunire ekitibwa kugwenaaant firna yalonda kakati firawuna yajjanga ewa asia nebaberako awo nebanyuma naye l yaja bwaabwati natulaawo omwana nayavula nagenda waali kati omwana bwayavula natula kumpi nayawo firawuna yawalirizibwa okubeera nti yasitula omwana namutuuza ku bisambi bye naye omwana nga yetegereza nnyo firawuna firawuna agamba asia nti omwana ono na netegereza nnyo mu nti anti yetegereza taata we amanyi amuzaala firawuna nakakkana naye omwana nakola ekitakolwa mu titizi nakwata ekirevu kyakabaka firawuna ntandika okisika firawna yagenda okuwulira naekirevu ka naye olwokuba ekirevu kyamuluma yala janira asiya nagamba nti as omwana wnlwakansdkma omwana nyna nakozesa fosi namugjako yanyiiga nagamba asia nti asiya munange omwana ono alabika ategera ko asia nti reka nawe ego emyaka gibajakutegera ambamanaadamunbak ekirevu ranmusika nyo nawulira obulumi okumwetakuluzaera ekyali kyangu okua lweamukwata namuteka wansiysomwanawraaba ntatgera lta yeryanda eririko omuliro olete nntenda obiteka awo tulabe bwanagenda kuntenda aakuba tegera bwanagenda kumuliro ajakuba tategera

nakwata omwana yeyamuteka wansi nga noomwana abadde atunula nga babitekawo kati noomwana yatandika okwavula agnzaznzagenze agenda ogiratiyali ayolekera erintende firnanatandika kuwulira esanyu muli naye allah subanawataala natuma abamalayikabe nbawugula omwana onongenze ulana watukauanda wati weyalikwatirako nga lyoca nalikwatabwati nalinyweza kubanga singa lyali ryo kyayandirisa muddeeri naye allah yalagira ekiragira kyo nti yanaaru owanga egwe muliro gwe beera munyogova eri omwana oyo nakwata eryanda nalireta bweyalitusa ku lulimi allah naliragira neliddako omuliro nelimw okyolulimi naliwanda eri nakaba amaziga yakabadukirawa asia asia nakwata n'ayogera ekigambo kimu kyokka kale mazima nakugambye omwana tategeera laba omwana kati eryanda bwe rimwokyeza olulimi kyali kiwedde firwnayatka busitsn'agenda kakati oyo nnaoyo munsi oyo ne bwolaba umukulukidde bwe ntyo asiya bwe yatuuka okutuuma erinnya ye yatuuma okusinziira ku ekyo ekyaliwo n'agamba nti omwana ono nga bwali owange nze ngenda omutuma erinnya nolwekyo mutumye musa musa kitegeza ki mu mubakibuti abemisiri kitegeza mazzi era kyovulam bagayitamoyo naye kakati mu ngaba mazzi mululimi oluibuti anoemisiri ate sa gubeera muti kakati olwokuba yasangibwa nga awagamidde wakati wemiti ebiri mumazzi kyava yitibwa mu eyasangibwa mumazzi ngaawagamidde wakati wemiti ebiri kwe kumuwaerinya musa kyenjagadde ekyo nkikutegeeze t kati gwe tugenda okwogerako ye musa yakula naakulira mu lubiri nakola byeyakola naye oluvannyuma lwebikola yaddukayo n'genda emadiyani bwatuuka emadiyani enaye allah namulera bulungi okutuusa lweyamutuma abeere omubaka w musa weyasabiranga bwennakugambye nti rabbi jaalli waziira ai allah nteera awo omuyambi min ahali ngaaviira ddala mu bantu bange harunu ahi harun aye muganda wange ushdudu bihi meza naye omulimu gwange eyo byonna bweyabisaba naye allah yamugamba nti kati utiita suulak nkuwadde kyosabye era allah yamulagirira musa yali takyajukira waabwe nagenda okutuusa lweyagguka ku haruna muganda we namweyanjulira nibalikabagende wa firauna nga bali babiri era allah yabogerako muqurani nagamba nti idhhaba ila firauna mugende eri omusajja ye firauna wakula lahu qaulan layina bwemuba mwogeranay mwogere naye ebigambo bigonvugonvu temutwala ebyobukambwe obaoliawo naye nayitira awo nalunama kati webatukayo nebgeragrbogera byalema firawuna nga ayagala kubatta yensonga lwaki allah yalagira musa akuganyi abaana baisirairi ngaabajja mumisiri nebabomba firauna nabagoberera gyebyagwera nga allah azikiriza firauna nabantu beyalinabakakade akalamba ate nawenyi anabi musa naabantu beyali nabo emitwalo enkaaga nga kuliko nenjole eya nabi yusufu nbamoa edungu nebasomoka amazzi nebaloka bayingira muddungu nga aba abalaze nokbalaga nti mbagala nyo namwe olaba mbatidde nessajja eribadde libatawanya kakati nno mulage obugonuena mwabo mwenyini mwenyini mwe muva kino kye ŋŋenda okukunyumizwako olwaleero mu kyamagero kyaffe ekye98 ekyoegamba nti nnabbi muhammadi wasalama yayogera ku nte y'abaana ba isirayiri ky'oba olindirira okuwuliriza ente eyo yagyogerako atya